tugende munsi ye Sudan wano kubanga kumpi omanyi olutalo runo olwe Ukraine ne Russia tuyine engeri yeruzibikidde mu amawulire agamu luli wagama nga kakati kibaluse Sudan niyo olutalo sibu lulemedde mu njonga weeks ziweze 18 bucho olutalo luno lubaawo bantu bafa bibuga biwambwa ibirala binunulwa ne ebintu byabazungu oluusi bitwale ebirala kakati kankubulire olunaku lw'eggulo mu nsi ye Sudan kibuga Khartoum n'okutuuka olwaleero abeekalakaasi bukya beepanka olunaku lw'eggulo baaluloze nti lwabadde luzibu nnyo bwogerageranya n'ezo ezizze ziyita gwe mulunyampuliriza kakati olunaku olwo olw'eggulo abeekalakaasi lwe lwogerwako mu byafaayo nti bukya abasirikali abali mu ggye ery'eggwanga erya Sudan bagoba bukulembeze bw'abantu ba bulijjo mwezi gwali gwa 10 omwaka ogwaggwa babadde tebannaddamu kulaba kwekalakaasa ng'okwabaddewo eggulo era poliisi n'amagye kyabatwalidde okuteeka ebyokulwanyisa ebikozesebwa okuziyiza abeekalakaasi kubanga babamanyi nti abeekalakaasi be Sudan si mmere matooke kulya wabula bwe basalawo nti basazeewo okubaako kye bakola gwabatangira gw'okoowa bo baba bajja kukituusa n'olw'ensonga eyo eggulu abeekalakaasi beekumyemu ogutaaka mu ngeri ey'amaanyi obutafaanana bulijjo ne bagenda okukakkana nga bakumba bakumbya bigere bagenda ku maka g'obwa pulezidenti bwe balinayo ensonga mu kibuga Khartoum waliwo n'ekibuga ekirala ekiriraanye ekyo bakiyita Omuruduman kakati ekyo nga baagala basaleko bwe banaatuuka eyo balabenga obuyinza babukwata munyampuliriza obuyinza bw'abantu ba bulijjo mu nsi ye Sudan babukaayanira baagala baweze kubanga abasirikale baabu bajja kujjukira gye tuvudde emyaka kakati giweze esatu bukya beekalakaasi mwaka gwa 2019 bakkira gavumenti ya Omar Bashir ne bajigoba musajja watu n'okutuusa kati musibe yali amaze emyaka egikunukkiriza mu myaka egisoba mu asatu ng'abakunkumula abavuga abakulula naga nti ekiseera kiweddeko ekikyo mpaawo kitakya naawe obubwo obukomye leero musajja watu yagenda naye n'asigaza ensonga z'abamagye nga bandyagadde akomewo kakati buli lwe baagala akomewo nga bakolawo akatisa gye byave mwaka 2019 abeekalakaasi nga bamaze okwekalakaasi era amagye gaayagala nnyo gatwale obuyinza gabujje ku bantu ba bulijjo naye ne bagaana ab'ensi eyo ye Sudan nkugambye nti si bangu kakati bwe baayagala babajjeko obuyinza abantu ba bulijjo ne balinnya mu kyoto kakati tekisobokera ddala ne balwana bwezizingirire era ogenda gye byaggwera nga bateeseza nti kakati ani atwala ki nti gwe mutwale wano naffe tutwale wano wanaayitawo ekiseera kya myaka eginaakunukkiriza kyenkana mu ebiri n'okusoba mwenammwe mufugemu amagye ge gaasooka okufugamu naye abantu ba bulijjo bagenda okuddizibwa obuyinza amagye ate ne gawamba musajja Hamdok ne bamuwamba eyali prime minister wabaddewo okutoba n'okugoberera ensonga zino mu ngeri etali ya bulijjo ennaku zino zonna okuva lwe baamuwamba omwezi ogw'ekkumi tebabadde mirembe abamagye abo b'olaba era wabaddewo enteeseganya ezikoleddwa ezirimu n'ebitongole ebirwanirizi by'eddembe n'amawanga amalala nga gaagala okuzza emirembe munda mu nsi ye Sudan naye kirabika kigaanye kakati abantu ba bulijjo ne bagamba nti togunywa n'oguteesa leka tutandikira awo olunaku lw'eggulo babadde bazzeemu okwekalakaasa naye ne babakuba olubugenzi okukya enkya ya leero ng'abasawo be banyumya nti omuwendo gususse mu bantu 10 abaafiiridde mu kwekalakaasa kubanga tiya gaasi amazzi agabalagala n'emmundu amasasi gennyini ku nyama abasirikale baabikozesezza nga balobera abo abeekalakaasi okugenda ku maka g'obwa pulezidenti mu kibuga Khartoum kale nno ebigambo birungi si birungi sayidi eyo mu nsi eya Sudan kubanga okwekalakaasa kugye kuli olunaku lw'eggulo n'olwaleero mukyalimu obumulumulu mukyalimu ebibaluka kubanga
abantu babulijjo baagala obukulembeze bwabwe bubaddire. Waliwo okuteekateeka okulonda naye kuganye, kubanga amagye gaganye okulambika enteekateeka entuufu mwe bayinza okuyita okulonda president ow'abantu. Abamagye nabo baagala babeewo, kyokka ng'abantu babalaba nti gwe tojja kujja n'oyimirirawo ne tukulonda. Kakati awo baagala kukozesa maanyi ensonga abeekalakaasa abantu babulijjo gye bagaanye. Bikyali eyo, enjala eri eyo, n'ow'emmindi asena. Obwavu obuli e Sudan ttakatono, kubanga ebyandibadde byabadde bituukiddwako wakati mu gavumenti eyali ekulemberwa abantu babulijjo ate byayiika, n'abaali bafuusa abagabirizi b'obuyambi nabo ne bajjamu enta ne bakisika ne kivaamu omukka. Kakati kipiirapiira ensi eri awo, mugati gugula busanga, ensimbi zinaabuuse, n'amafuta tegalabikako, n'ebiringanga bwe biti ebijja n'entalo. Omunya mpuliriza bye biri mu nsi ye Sudan eyo gye tubadde twerabidde naye nga tukyaliwo. Kale kakati katukiibirize nga tudda mu ddwaniro mpola mpola, kubanga gw'omulunya mpuliriza nakubuulidde olunaku lw'eggulu nti okuva kw'ensi ye Russia mu kitundu kisineke Island, katundu nno katono naye kabadde kasalawo ensonga nnene, Snake Island nakakunnyonnyodde olunaku lw'eggulu. Ne nkubuulira nti okubeerawo kwa Russia mu katundu ako kubadde kuziyiza emmere erimwa mu nsi ya Ukraine. Jukira Russia yo yateekako dde ekiyinja, kyokka ensi zino bbiri mu nsi yonna waakiri ku mmere erimwa zirimu ebitundu kimu kya kusatu ku mmere erimwa mu nsi yonna. Kakati Russia bwe yasibawo ewaayo neba nga tekyayagala kuwa buli omu okuleka mikwano gyayo nga gyeyina okuwa ku kamere, ne Ukraine ne bagiziyiza nga basinziira ku kazinga ako n'ebizinga ebirala, kubanga bw'obadde okatutte nga kitegeeza nti Black Sea kuli mu ttaano, ate nga Black Sea yebadde ng'esaabalirako emmere ng'olutalo terunnajja, olwo nno ne gujja bagira kubanga omunafu abaali azadde kaliira. Gw'omulunya mpuliriza enseko zandijja abantu ku matama, nakubuulira nti UN yalangirira naye tutegeeza nti amawanga galimu abantu obukadde nga 15 obusuliriddwa okufa enjala olw'olutalo olugenda mu maaso munda mu nsi eya Ukraine. Kakati Russia yategeezezza eggulo nti ebyogerwa byonna byappa, nti kubanga babanyigiriza ne babajja ku kazinga ako kasineke kyano nti sibyabadde bituufu. Russia yafunye omwoyo gw'eggwanga okusinziira gavumenti nga bweyogera n'ekitongole ky'ebyokwerinda munda mu nsi eya Russia, baga nti omwoyo gw'abalumye ne bamala basetuka ku kazinga ako. Kakati nga baagala wabeewo wabulewo okwekwasa, okwekwasa kwonna okubadde kubeekwasibwa nti Russia yeziyizizza emmere etambula okuva mu bitundu ebyo genda mu mawanga amalala, ebyo biveewo bivirewo ddala nga tewakyali kubiwuliza, kubanga eyo baavuddeyo emmere esobole okutambula. Kakati olwaleero ekirungi kirabiddwako nti ebyombo oba kiyite ekyombo ekinene bwaguuga kisimbudde nga kya Russia, ne kisimbula okuva mu kibuga mwalo naye ekibuga bakiyita Odessa, kisimbudde nga kiriko ttani z'emmere 7. Bwe twogera emmere tolowooza ku matooke, tolowooza ku muwogo, tolowooza ku bye tulya wano. Kakati tandika olowooleze ku mmere ey'empeke, kale oba ebijanjaalo omuchere nagwo, naye ttani zibadde 7 ezisimbudde okuva ku mwalo kibuga Odessa nga zoolekedde ensi Russia zeyinako akakwano. Olunya mpuliriza itandikidde wa mikwano gyayo, kubanga kyeyina okukola. Waliwo amawanga agakyawulirira mu Russia ng'eggwanga nakubulidde erimu erya Syria nti bwabakya Bekyaye n'eggwanga erya Ukraine, naye ng'ekiryogeza lino kubanga Russia yalimanyidde ennaku. Ennaku zino zonna tubadde muyoleko w'olutalo kubulidde ndi kati weeks ziweze 18. Abamu kubaafunanga emmere nga bagifuna etambula okuva e Ukraine, etambula okuva e Russia, baalinga Banansi mu nsi ya Syria. Ekiseera kino kyonna babadde tebakyafuna kaakulya, mpaka Russia lwe yasala amagezi okusinziira ku biwandiiko ebiriwo
neta aniko kukuku semmere atenge che unyisa ntimbu ngejiba munse ya Ukraine neryo keji kukusa nejitwala munsi ya Syria. Kakati Syria yavuddeyo neganti teina yo muntu mulala gwemanyi okuleka Russia byawagira neganti ensi Lohensik Nancy Donensiki mweze mutalaba wo yezira bidawo ddala bambi ekibogeza kamere kamere njala bwe basiika nga bayina kuwana wana abalala bye bachayi olorashe eri okegandi abo mikwano jabu kakati ekyombe ekirabiddwa ko nga kitambule kyetise tanika samvu abatunulizi b'ensonga bagamba nti ekituufu kyandibanga kyoleke dense ennaku Syria n'amawanga amalala agali awo agayinza okubanga gayina obwetaavu bw'emmere kakati kino kyanukudde gwanga lya Russia lye kyayogedde olunaku lw'eggulo nti ekibajje ku kazinga kali akasineke Iran kulabanga emmere etambula bulijjo babadde babeekwasa nti be bagiremeseza naye kuluna ebigambo kabi bakalire ku matama kakati ate etandise n'okulagiriza ebyombo byayo bitambule bigende gye biyina okutuusa emmere abantu bawone enjala buli obukadde 15 mu obubiri UN bweyogerako nti bubadde bugenda kufa enjala kumunya mpuliriza bunaaba buwonye kubanga tewaliwo kiziyizo kya mmere emmere ebadde efuusa akamere era embeera bwene etambulira wano mazima gennyini tuyinza okuwona yo lekono mwetuli kubanga akazinga ako akaviridwa akegwanga lya Russia gwetofaayo bakavuddeko batya kubanga ebigambo webiryawa mawanga gakubajejerebu nga gasekerere gwange lya Russia ndi naka akasange kamulemyo kuma olwanasobola ki eye yakugamba nti kyamujeyo kulaba bwayinza okusobozesa emmere negenda jeyino okutuuka kyokka wakati mulwogolo oluliwo wakati wano ye Ukraine eganti aa Russia mmere jali mukutwala yaffe buoya nako ezo ziyise banga litambudde wiki nga nyezi yise nga Ukraine yekwasa nti emmere etundwa emmere ejibbibwako Russia ajibba n'ajigabira banywanyibe era bateeka waawo kamera enkesi bakozesa technology owa GPS ne batunuulira ebyombo gye bijja emmere neje bibitwala ngemmere ya Ukraine yennyini Russia gyebaddebba era kakati abatunulizi b'ensonga bakitegedde nti Russia oluvannyuma lw'okumala okubba emmere egimala ne bwetandi taddemu maanyi kukuuma kazinga kali waakiri yagaye nti kanve enkoto nga byeyo kya biyidde gwagonja tegugwe ng'obuuse na kyangabo mbu baagenze n'emmere etamanyiddwa bungi naye nga bagibbye Ukraine kakati wakati mu kusagambiza n'okusanyuka nti mazima ddala tuyinza okuwona enjala ate Russia eyinza okubanga eyongedde kakodyo ak'okwongera okukuuma emmere ebuziizi abagyetaaga balemererwa okugifuna kubanga kekabadde akakodyo nti bagigabira mikwano gyabwe banywanyi baabwe basiriya n'abalinga abo esigaddewo ne bagikuuma nga tesobola kutuukwako kakati eno ne mufa ne mwenyiwo olutalo oboolyawo ne mutandika okuwagira ebyabwe bye bawagira ekyo nno kye kiriwo gwebulungi ampuliriza kyokka ate ekirala ekyakwasa ensonyi amawanga gano gonna wakati mu kulafubana take kwe yakola abooluganda abaliraanwa bano bategeeragane baagenda okulaba nga beeyambisa GPS ab'e Ukraine ng'emmere ekiibiriza egenda esooba mpaka lwe yatuuka mu nsi eya Turkey nayoga nti yi honunga wakasanke bulijjo ayogera alina kyayagala kambe mu birango tweyo nvuga naye ssebo bw'oba tolidde n'olutalo terugenda kale nookulaba nti kati entalo oyinza okubala bbiri mu lumu oba ssatu waliwo olutalo olw'ebigambo ne wabaawo olutalo olw'emmundu ate ne wabaawo n'olutalo olw'emmere olwo lukwata ku nsi yonna nakulegulo nabadde nkubuulira president government ya Ukraine kyetulowoleza wano mu Afrika ekituufu tetukoze bulungi kusaidi yaabo kusinzira ku nteekateeka zaabwe n'entaputa z'ebigambo tetukoze bulungi tufaanana ng'abatabawagira naye olw'entambula y'emmere zeemu baagaye nti bagenda kutuwa emmere nga tebalina gwe beebuuzizaako kubanga emmere kintu kya buwazi omuntu ateekeddwa okulya kale newankubadde ng'olutalo olw'emmere lugenda mu maaso Russia esikeza waayo ate etandise okuwaako banywanyi baayo oboolyawo neene eyinza okuddayo kubanga ab'omukago gwa African Union baagendayo era ndi fotubonyaabonyeza bwereere kino ky'otaddewo ng'ekinja kikwata ffe Abafirika wano kakati tomanya bagaye nti Russia etandise okugaba emmere ng'egigaba mu banywanyi baayo ng'engeri y'okuyiikiriza abazungu n'okubalaga nti mazima eyina akakwate eno kubanga ekyo nakyo kibaba obbi omutwe
dashe ina emikwano saidi ene wafe mu Afrika uyinza okulabirawo nga waliwo trailer z'emmere ziyise nga zize kulwa gwanga lya Russia kubanga ekitufu kirindi amawanga mu Afrika manji agali obubi olw'ensonga y'emmere ngate ekigiretedde emmere okubula lwerutalo olugenda maaso munda munsi eya Ukraine kakati webutuukidde olwaleero era ekibuga Odessa Port C Port City kumulunya mpuliriza abantu abakunukiriza makumi abiri bafudde Russia ere kutte ebikompola byaye encha ya leero n'ebikasuka n'ebigwa mu mayumba g'abantu abaabulijja abatalina musango okukakkananga 18 abaana babiri balusudde mwaka ba kakati ensi Ukraine evuddeyo n'eraga abantu nti mulabi ono ye yavudde ku kazinga kali ng'agamba nti omutima gw'abantu gwe gumulumye naye tunula olabe bwasa abantu ekitufu kino Russia ekyewakanye nga bulijjo bwekola kandi tekijisobozesa kubanga ebirowoozo byayo bulijjo tebiri mu kukuba bantu in fact omwogezi wa government abadde ayogera ye Dmitry Peskov kandi nga